Omuyiggo nno nabeerangamu nga nze mukoobezi eyabeeranga ku mukoobero. Bwebanga mboozi ya kiyizi, ensolo bwe yafanga ekkeera ekibumba ky'ensolo ekyaliibwanga waka ekyasookanga okuvaamu nga n'okubanga tekunnaggwa, bakumamanga omuliro kakasa nti ddala evvumbe linyooke. Naye mukulu, evvumbe obwedda ly'omuliro erinyooka wano lyangalo nakaluuluwulira ab'ensenene. Naffe nno obutakumalira biseera, otyo amazima agatakambagga tulina ensonga. Mulina ensonga obwedda. Eyaziga alyo ani? Alenze neewuunya abazizi baba n'amagezi 99. Otyo Kubanga muto wange bwe yamala okuziga n'awandiika ebbaluwa, ebbaluwa gye yawandiika ereese abayizi abeeno n'abeeyo, nga yagiwandiika ali omu ye George. Ize engalo z'owulira eno mutimu abeero naku mugateeko mu ngalo. Okumanya George mugezi, yasooka n'atuula mu Bayibuli nga mulimu amabaluwa nga ne Pawulo omutume yawandiikiranga ab'Ekkolinso, naye osanga ebbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'Ekkolinso nga bagisomera b'emitiyana wano ku ssaza. Oli mutuufu. Ogamba eno tebuze, yegenda Kolinso. Oli mutuufu. Naye olw'obulungi bw'ensonga gye tuliko olwaleero, Essebo. nange mukulu kankubuulire bino nti omulenzi oyo amagezi ge yakozesezza Otyo gakirako nange ge nakozesa juzi mu biseera bya Easter. Nali siina ssente, ng'ate ŋŋenda waffe Buddu Masaka kuliirayo olunaku. N'okola otya? Ntuuka e Busega nga wennindira ezidde e Masaka. Otyo Tuli aba babiri nani? N'owewange. Sente tulinamu emitwalo egyo 3. Kutuuka ku siteegi y'emmotoka ng'erugamba zayongezeddwa, buli muntu agenda otambulira ebiri kiki? 2.5. Nga tufissaako 1000 ezo, nga ŋŋamba mukyala wange nti wano omugezi yatuuka e Masaka. Okola otya? Yanguwa mangu ku zino 5 ezifikkawo, kanguleko akakutiya. Kabo kakozesa ki? Muwe wange mwe namussa, nze nensigaza ebiri ekiki? Ekitundu. Takisi nalindira ddala nga drone erina n'akatanda waggulu gye nayimiriza. N'okola otya? Nze nentuula mu kifo, kondakita nankwatirako ekitereke. Akiteeka mu katanda. Katanda waggulu. Otyo Tuba tukkirira, tuvudde e Busega, ekkirira ekyengera ku Kyengera moola awo, kondakita n'akamalamu. Akola atya? Naŋŋamba, musajja mukulu, konze bwangi webale kutambulako ku lunaku lukulu, konze ye abamu mukyalo batwalidde ebintu ebizito, biwulidde nga tubissaayo ku katanda, konze ye bajja kunsanyukira. Twali tuyingira Nabbingo n'akantema Nti watudde wano oliwo 2.5, obuzito bw'ekitereke bwena. Bwe namugambira siba, nayisa na mutwe mu ddirisa ninga owewange va mu kakutiyo gyotulire ddala mu kifo n'asasula. Sebo nno okusalaasala amagezi konna Essebo. muto wange ono naye gwe yakozesezza Essebo. n'awandiikira ssenga Weewaawo. Kayobya kyami wabiri balungi nsiiti akumba gwenziro ku mugongo. Otegeeza mwanyina nze. Era bw'anaatuuka wano agenda kukwawulira omupangisa ku landiroodi. Oba bwe gutyo. Nze.